Kati nno waliwo abaana abakoze mu Chameleone. Waliwo abaana bajja nga bamugeegeenya. Kati omulenzi ono gwendeese, bw'omuwulira eddoboozi, bw'omulaba, oyinza okugamba Kamiiri. Eddoboozi era bw'oba oliwulidde, oyinza okugamba ndi ne Kamiiri. Naye ono bamuyita Junior Chameleone, azaalibwa side z'e Lwengo. Yabaddeko wano kwe kumbuuzaako n'ambuulira olugendo lwe lw'endongo. Sooka owulire emboozi eno, onambuulira. Naye nga kyakoze, alidde ssente nga mumuyita Chameleone. Chameleone bwe yasiba enviiri ng'asiba Chameleone, bwe wasala enviiri n'okwogera ayogera nga Kamiiri. Wulira. Ah, amanya neddoboozi bamuyita Junior Chameleone, Uganda, Kampala, Uganda, nga size Chameleone. Bamuyita Chameleone nga size Chameleone, yeah man. Yegwe Chameleone? Size Chameleone, nze Junior Chameleone. Junior Chameleone. Junior Chameleone yani naye? Junior Chameleone, ndoza yono omuntu golaba gwogera naye. Yeah man. Naye ng'okikubamu? Kitya? Endongo ogikuba oba? Omuziki gyeguli, gyeguli mu bantu gutambula. Omuziki gyeguli, omuziki weguli, mwana wa maama. Sooka otuweemu akakamiiri, obuntu bwa Kamiiri, obuyimba bwe. Enyimba za Kamiiri nawe, enyimba za Kamiiri zonna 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 nzimanyi, era mundaba ne ku intaneti nga mbikola. Kati ate kutyokera nesimulula dda, ate osuna. Aa. Bino ebintu obitandika ddi? Ebintu ebyo, ndowooza nga nkyalina mu lubuto, okuba nagala otandika okutegera bwe nti ngaekintu ekyo nkirowoozaako. Omusajja oyo Kamiiri nga mwagala nnyo, by the way. Ozaalibwawa? Aye, ndi musajja weeyo Lwengo, Masaka. Werwengo, erwengo ozaalibwa side ki? Kati bwetuuka erwengo awo, kati tuuka Embirizi mu tawuni, n'ogivuga bwoti nokona Erwengo mu tawuni, nogivuga nokona Ebyanjiri, Kibona, Katosi, Kabona, Misenyi, nkumire Kalukalu. Oba otuuse? Oba oli wakawo nono buli kukyalo. Okusoma osomera wa? Nasomera Misenyi, nensomera Yajasi, nemalire Makondo. Yeah man. Endongo nekutwala? Endongo nentwala. Myaka ki gy'oyingiriramu endongo? Endongo eyo otandika okuba nga ntalika, kuba bayiza we natandikira, bayitawo wano Kinoni. Kinoni. Kinoni waliwo disco bagiyitanga, waliwo disco bagiyitanga waliwo Vibes. Netumala Vibes nebakutujjako eyampija eyo, disco yampija eyo gyowulira. Netumala tugenda ate nebatuwamba netudde wakazungu. Kazungu oyo muwulira kalina disco bagiyitanga Best Sound, yeah man. Gyewatandiki gyewa? Tandika kwe kwononeka, nenyingira industry. Ekibuga n'okiyingira? Sayingira kisaayo mu kibuga, naleera mu kyalo. Ah, Chameleone ono lwaki wamwegomba? Kati goyinza obutegomba kirungi? Musajja mulungi, ayimba bulungi, kuba nera basirabe bubi tulina wano mu Uganda, kuba abalala basinga batya, ate nga kuva dda enamba emu, enamba bbiri, namba satu, namba nnya, ani batandikira okwo. Eddoboozi lya Kamiiri olikola bwotyo oba? Otandika okwogera, yeah man. Kyogamba wakikola bukozi nga mulimu? Kuva buto nze nali sinaba namumanya Kamiiri, naye nga abantu bazawo amanyi nga bagamba, "Ngolinga omusajja ayimba Dorotia." Eh? Ngolinga omusajja ono yayimba Mama Mia, nga bagamba ebino ngamba omusajja oyo. Jukira ebiseera ebyo internet yayitandika kubaawo nnyo. Naye omusajja oyo musajja kyo nengera enyimba ze nziwulira bayuda, nengamba, "Musajja kano kakaddala." Kamiiri ono yagamba nti mmwe abamukoleramu abanoonya. Kamiiri wali oyogeddeko naye? Kamiiri? Ah, Kamiiri sogeranko naye. Neyogerako naye, naye nga tutula nkawo ku table tunyumye, naye nga musanga nemubongako, nambongako, yeah man. Yali akokyezaayo n'agamba nti gwokola maanyi oba? Muganda mwana wa mama anyumiza gwe yakuwa, kubanga bw'oba ogenda gentakini nti okwo nonyako Junior Chameleone. Kusomoozebwa ki k'osanze mu mulimu guno ogw'okukola nga Kamiiri? Kungi nnyo, mwana wa mama, kungi nnyo, kubanga musajja Kamiri embeera gyakuliddemu, mwana akuze, akuze ne ba enemy bangi. Kati kati navaire mu kyalo nenyingira ekibuga, nasomozebwa nnyo. Zino enkovu zolaba, naye Nga bakuba lwa Chameleone? Gambe nga babanda nga kusangana gane gwe nakyofalanyiza omukulu nemugamba, "Mwana wa mama, kati akakumi netutandika akakumi." Eh? Ebidde bandika muzirezire zijjidde obutegera naawe nenamala nange nenkolakolamu nga bankuba mbakuba bakuba mbakuba nemamala nemala nebakakkana. Naye nga naawe eggaali ogiyina? Ebintu byeggaali ebyo, mwana wa maama, nga byavaawo. Kati tukola bituzimba, tukola bitutwala mu maaso. Aga tubeere n'amagaali nga ba Alien Skin? Si byebyo. Kati twavaayo dda, ebiseera bibiri emirembe mikadde. Kyogamba Alien Skin okubeera n'eggaali gwe tobiwagira? Ah, sibiwagira. Bya kibombo. Eh? Kubanga tegeeza batasobola kutambulamu ngaomuntu nti tuli wano Masaka tinaga kantu kwali kwerekamu zimbamu nga tasobola kutambula nga yebwe. Tegeeza omuntu omu abanga aliko ebikolobero. Ne kati akadde kano Kamiiri olina ku nyimba za Kamiiri z'omanyi? Enyimba zonna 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 zimanyi. Ha! Waliwo nze lwembula nolowooza nti nno mbeera mu kucakala, abawala isiba mu kucakala, maama w'abaana mbeera mu kukazana, tekyemanya lope yakazanyo. Nzimaleyo okuba nga tuzumala ennaku ndoza nga 5 nga tuli wano. Kuba nyingi. Gwe olina ennyimba z'oyimbako nga gwe? Nyina ennyimba nyina zange. Nyina oluyimba lwe bayita Obulamu Ntalo. Nembeera akayimba ke bayita ti twasulanga mu kalina nga tuvimba ne tulya buli bye tuyagadde, naye kati ebintu byakyuka, laba nsula musesera ate ey'essubi. Twanyumirwa taddigida nga twavimba, naye nakyali wange nga ye mubanda, kati obusajja bweri bwamutwala, naye nga mwana nze sibirimu ebyobufuzi. Ebyobufuzi gwe wagira ati? Nze najja gwe mpagira. Newaba ekizibu sironda. Anti kati twayitayo dda mu kulonda, kuba obudde bugenda kulonda. Gwe ndongo ogiraba otya? Kamiliyoni yo era namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 nagambye dda. Bannaye mwana wa maama, oba tufune bufunye engumbi kuwandiikire ku lupapula. Mbire nga nfune oluyimba, kuba nagambye abayimbi abasigadde, kati bayimbi kyabulala gwe omanyi, okuba abayimbi abasigadde sibamanyi abasinga. Abayimbi tulina Manyi Kamiliyoni ne Pallaso, basajja bimanyi. Bomanyi, ate Bobi? Bobi si muyimbi, buli yadda mu byabufuzi. Musajja Naye nga endongo agiina. Ayimbira wa? Ayimbira wa? Omusajja lwaki omuzala wa? Simuzoleya. Ate ayimbira wa? Otambula wano mu Uganda wonna nosanga ekipande kya Bobi nga bagambye nti bamutimbye Masaka oba Mbalala, yambira efeeya mpozi era nga bamutimbye mu bino ebyabwe. Naye nga ki ekyabawula ne Bobi? Bobi twali buzibu bigambo by'abantu. Kati bayiza wenze ebiseera ebisinga nze ndi comedian, kuyimba nyimba, naye nga enyimba zange weziri. Mwana wa maama, oba onjagala, enamba yange esimu erizo 7 6 5 82 37 36. Amanya gange abatuufu bampita Jawadu Kagolo, omwana weere eri mu Kisakala yamani. So tuwemu ka intro ka Kamiri ako. Ongeri ka intro. Mwana wa mama, naye ng'ovuga speed ogenda kunyimbisa mpaka ddi? Tebirungi tukola amakula geeyoleka byonna basimugenze, kubanga musajja wa Kamiliyoni oba obubaka bwe bwona bweyisiza mu music era mubiwulira namwe mukimanyi, abajaza abafirika tulina bwenyi emputu, naye nga bamala ne bakkiriza yamani musajja nga babadde bakabera nga bakawa nga ndoza buli mwaka nga bakasasula gavumenti, oba gavumenti yaffe tefuddeyo. Gwe Kamiri omuddiza ku muzigo? Ku muzigo. Kagambe kino mwana wa maama, aye kati kyoga nkyali kati ye alina okumpa omuzigo kuba ndi mwana muto ku ye. Huyiremu okufaya, puyira omuliro nga gwokya, kino kiba okufaya temubuuza wemutuula. Anti ndi wano nkirinze wano, ndi wano ku Sentinel Radio, anti nawe gituninge yamani yamani.